Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwaniza mulabyo mulunji AKUMI TV. Era njagala kwebaza emirimu gyonna gyotusiza kengalo lunaku olwaleero. Kulika yo gyovudde yonna era tubalamusaako n'ekiramuzo ekisinga okuba nti kirungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala ntandike n'okubebaza okubeera nti mwekumira ku GTV. Njagala ntandike n'okubebaza okubeera nti program Ramadan special mulaze nti mugiraba era mukola ky'amaanyi mwebale. Sabala fenatu gabidile. Tandika mwenamba tumideira. Mwenamba yikumila kuproga mwenu. Ya Ramadan special. Mwitundu ye guanga. Yivyenja uli mwena. Aisha kutumila kwa nankabilwa. Kutumila kwa nyo kwa chama nyo kwa nyo kwa nyo kwa nyo. Haji Masudi. Nawe kutumila kwa chama nyo kwa nyo kwa nyo kwa nyo. Abasilamu mwitundu ye guanga. Beka chidi. Abawa nechibuye. Benjo gela bebo abantu. Omuli abantu. Abala program. Haji Atinabu Kenya. Tumideko nyo okubera nti na iwekanya programu ini ya Ramadan special. Kiriza kujukize programu ini ebera okuva saa 10 okutuuka ku saa 10 n'emezo olweggulo. Ate n'ebera okuva saa 10 okutuuka ku saa 10 n'emezo okumacha. Walinga tujaddaku n'wana olweggulo nga tuli abamu tunyuka twetegekera ebintu ebyenjawulo okubera nti olunaku kugwako. Mbebaza mwena abeeteekateeka okubera nti programu ini mugiraba. Amanya n'eddoboozi. Marusinkai gegange okubera nti kutusaka ku programu eno. Olwaliro lineshe ku Marbadu Kalyango ate tubere nga tukanya tubako bye tuyiga bye tumanya ebyenjawulo. Naye katugendeko gyali tubere nga tulaba atubuuza akatulamusaako tulaba omwezi ogwa Ramadhani empaji mutya bwe mutwala yagitwala ye mutwala kubeena kyekigenda maaso. Katugende wa shekhe ate tubere nga shekhe atulamusaako ilanga tukuzako biizni subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi al-maliki al-kabiri al-muta'ali. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala tamama alhamdi ala kulli hali. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fil bukhuri wal aswali. Wa ala alihi wa ashabihi ar-rasikhun ar-rusikh al-jibali amma ba'd. Fa inna asdaha al-hadithi kalamullah. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور في دين الله البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله مني وإياكم من النار أبريب فبلونجي كجي تي في بنانج منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تواغدو كيبزا الله سبحانه وتعالى نجل بيينزا oyo wekitiibwa Allah jalla wa'ala atusiimire n'atwagaliza okubeera abamu mu abo bayagaliza ekyengera ky'omwezi guno gwa Ramadan okuba nga tuguyingira mu bannange. Tumwebaza Allah azza wa jalla olw'ekyo kyatukoledde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Mawulide atulamusizaako era tutegedde butya bwali. Njagala kubajukiza abalabye balungi aba GTV program tuli mu ya Ramadan special saa zibera 10 okutuuka saa 10 n'emezo olweggulo. Ate era kyekimu saa zibera 10 okutuuka saa 10 n'emezo okumacha nga twekkaanya program Ramadan special. Gwagisubiddwa sayidi eno ate ogisange eri obeerenga naawe ogikkaanya. Na nkujukize nti omulabye omulungi program Ramadan special tukoolo yenna yenna mujje tugitekemu Ramadan special yongere yokubera nti kyatambula kubanga bangi muffe betuseko nga bangi tubamanyi balati tubamanyi naye nga bangi bayina kyamaanyi kyebayiga mu programu eno. Teekamu kyosobola okubera nti wagira programu eno. Allah yasobola okubera nti akusasulamu bingi byolabanoga nti kankole mbini eno kankole ku kino eno. Wabula tuwuliziganye ku namba ya 0754803 075 14 05 383 jangu tu sponsoring programu eno. Mwecho oli chaina chagantia baseka kan kulebwe nti tukoze tutya sindika message ku namba iyo tuberenga tuwuliziganya nientegeza n'oyo aina ekibuuzo kyabuuza bakikwatagana ku mwezi omutukuvu ogwa Ramadan nawe tuwuliziganye ku namba iyo eya noti 5514 5383 tuberenga nawe sindikako ekibuuzo mbajukiza nti onaku olwe Sunday
lunaku lubeera lwa kudamba ebibuuzo byaffe bye tubeera tusindisa wonna wonna kumina maji tuba tusomeseza mu kaseera ako nawea wonosategerawo wonosategerawo lunaku olwessande tuwe lubeera olunaku lwa bibuuzo ate tusobole okubeera nti twongera okuyiga kubanga buli lwogamba nti kino saakitegere n'obuuza oyongera okubeera nti otegeera naye olunaku olwaliro ne Sheikh Umar Badru Kalyango twagala kulaba omwezi ogwa Ramadan fenna tuba tukimanyi nti tugenda kusiiba ne tuleeta enniya zaffe nti tugenda kusiiba naye oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna tubeera n'essuubi oli n'agamba nti mu butuufu nina bye neetaaga n'agamba nti tulina ebiseera bye tusabiramu tulina ebiseera bye tuwanjagiramu mulezi waffe okubeera nti tumusaba bye twetaaga twagala olunaku olwo tutunye ku kigambo ekiyitibwa eky'okusaba twagala tulabe ku kigambo ekiyitibwa okusaba kyekigambo kye tuyita ekyedduwa edduwa sigambo eziri ezi tukola baada aswiri nedda ntegeeza okusaba otudde ku musaalo wansi ogenda kusaba omulezi wo oyagala kuwanjagira omulezi wo owanise emikono oyagala kubeera nti omusaba kyentegeeza twagala tutunulireko weewaawo tuyinza okubeera nti bisobola okuba nti bifaanagana ne bali abatudde wansi ku mukeeka nga nabo balina okubeera nti babigoberera naye tutunulire nnyo kugwo kinoomu nammwe abangi bakuŋŋaanye insha allah tugende waseeka tutandikira olunaku olwaleero nam omulaba waffe omulungi omulamwangawo mukubiriza ba puroguramu eno bagwanjudde tutunuleko ku kusaba naddala mu sizoni eno gye tulimu ey'omwezi ogw'ekitiibwa gwa Ramadan tuli mu katale tuli mu katale tugenda mu katale kulonda buli omu byayagala era yensonga lwaki ŋŋambye nga twebaza Allah fe tusiimira n'atulekawo waliwo ababadde baagala okusiiba omwezi guno wakitiibwa Allah teyabakkiriza teyabazoozesezaabadan kati enayinza okuba nga gwatulaba omulungi ku GTV nga gwe mukisa gwe ogusembayo wallahi nga togenda kuddamu okufuna mukisa mulala gufaanaganako bwe guti kitegeeza ki gezaako nga bw'osobola togayaala tolaga jjala billahi alazimu obeeko bituufu era ebirungi byokolera mu mwezi guno gwa Ramadan naddala kulembeza nnyo okusaba Allah subhanahu wataala bakwano gyaffe ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam beyeri atugamba ku kigambo okusaba dua sallallahu alaihi wasallam agamba nti adduau huwa alibada adduau huwa alibada okusaba nagwo gumu mu miteeko egyaibada egy'okusinzizaamu Allah subhanahu wataala okitegedde okusaba muteeko mu miteeko gy'okusinza Allah jalla jalaluhu muhadithi ndala nabbi nagamba sallallahu alaihi wasallama yagati adduau muhu alibada adduau muhu alibada okusaba Allah azza wa jalla bwe bwongo oba kyekiramusa ontegedde kyekizaamu obulamu mu kusinza Allah subhanahu wataala kyova weesanga nolabanga Allahu tabaraka wataala biizzatihi wa quwwatihi wa jabarutihi hadharana yatwekesa naye ngaate yasooka kutulagira nagamba ati wakitiibwa Allah tugambye jalla jalaluhu a'udhu billahi minashaitani rajim no aya gyagisanga mu suratu ghafiri nga aya ya nkaaga suratu ghafiri aya ya nkaaga atugamba subhana huwa ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayudkhiluna jahannama dakhirin al-aya umulezi waffe n'okutwagala ennyo nga ata tuli kumpi atulaba laylan wa nahara bube buddenga bwakiroba bwa misana sirra wa alaniya tumugamba mukyama oba tulabikako huwa yarana fi kulli hal wa fi kulli waqti wa fi ba'd al-amakin yabeera tulaba mu buli mbeera mu buli kaseera
mubuli chifo ya atulaba fena yuraqizu nadaa mukutambula kunna tuizu kula anga wali abanji nde ya atulaba Allah ontegedde oyo Allah gotogera ko ya ina control tower Allah subhanahu wa ta'ala ya ina control tower abali nya kunnyonyi mabatulaba nawe yali ajirinyeko namu abajira bebwe nabajira ba nina dalajirinye nyonyi eyo baina kibaita control tower enyonyi bebange simba deko airport wa Entebbe abera mu control wa guru mu tower wa guru nga controlling enyonyi eve Saudi Arabia ono ya bajira ba ngiri jejjamu jije tambulamu najiri wa direction ntikati jawano linda ko walwezi gedu kulaninga walwezi danize soko beleko mubanga nabiranga ajiwa direction kati Allah subhanahu wa ta'ala ya ina control tower yabo lichintu chonna chonna Allah subhanahu wa ta'ala ya chikola ya shina kakati atugambe tu waqala rabbukum ud'uni Allah atugamba Allah azza wa jalla gamba nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nabbi Muhammadi agambe fa abantu chuvanti ayagati waqala rabbukum abagambo mulezi wa mwenye kitegeza nti yali adelivalinga message ye prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali atugamba atugamba Allah ya mugambi abitugambe ndi katonda amwagambi katonda amwabagambi ud'uni munsabe ud'uni munsabe sheikh abantu basabe bitali Allah nga bateko obwesige mu bintu ebirala bateko obwesige bwabo mu bintu ebirala bayinza obuteeka mu bantu bayinza obuteeka mu byewalula bayinza obuteeka mu bisolo bayinza obuteeka mu mpewo kalijani ng'alaba nti kiri eri kyekisobola okumuyambako oba kisobola omuwa Allah no kyava agamba nti waqala rabbukum ud'uni astajib lakum omulezi wammwe abagambye munsabe bwe munansaba astajibu lakum sijja balekaawo nja kukola ki nja banukula okwanukula nnoko kitegeerwa mu kwanukulwa kutumalira ebyo bitwagadde abitumalira omusabye kutuwa ebyo bitumusabye abituwe kwe kutwanukula salaku bikulli tariqatin singa bannabbi banno bali abakusookawo basalawo buli omu akwate ekkubo lye ajje ngaala kujja gyendi ayingire kiki ejjana Allah kati ma fatahatu lahum siinza kubagulawo jjana Allah borede bamujjana borede bamujjana ne wulla statement Allah jakozesa mudduwa ma fatahatu lahum siinza kubagulawo jjana bannabbi abo hatta yaatu khalfaka ya Muhammad okutusa nga bannabbi nabo bazze bali mu mugongo gwo bakusimbye mu mugongo gwo okubeera nga Allah bagulawo jjana bannabbi abakulembedde agamba nti ya rabbi sallim ya rabbi sallim ala sasi ya bayingiri jjana kakati eduwa kyekintu ekizibu ennyo ekyononeka mu lutene lwaki lweriiso kyova nti twawala okuteekateeka omusabi yeneena nti bw'oba osaba olina okubeera very careful ayina omanya empagi ayina omumanya ensonga era insha allah zagoberera bwe tunaa tulina akadde nga katugasizza katuyambyeko tunaabiraba ontegedde sebo omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama hadithi nga ya Mu'adhu bin Jabal رضي الله عنه اتغاماتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغاب متاندا نبي محمد صلى الله عليه وسلم لا ينفع حذر من قدر لا ينفع حذر من قدر تكوينزا كغسا تاينزا كغنيوا مودو حذر غايسامبا obo okudduka yesonyiwa min akwesamba okudduka hazara gadduka makulu tayagana kubera nti abigo bele ehe yekeke min qadad nga yekeka okugera Allah kwageze kuyamgere dai kwata ina kona plan tosobola kwesamba nga Allah yakola atya yakugera nagamba ati walakinna du'a wabule kisa ekiyambo omuntu ekiyambo omuntu yes. okugera Allah kuyamugerekera ojja kufira mu accident ngate motoke kodwa muliro
ennyumba ojja kugwa mu nnyanja n'ebirira bingi nnyo ntegedde bulungi ekiyamba omuntu oyo okugera okuleme kubaawo mu ngeri eyo yagamba ki Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti walakinna dua yanfau mima nazala wabula edduwa okusaba Allah kwe kugasa omuntu ono Allah amukyusizaamu kw'ebyo Allah byamusaliddewo bimukkeko bimutuukeko edduwa era mu hadithi emu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yaruddu alqada illa addua la yaruddu alqada illa addua tewali wokizaayo kugera kwa Katonda ng'agereddwa omuddu ekintu okujjako ekyo ekizaayo okugera kwa Allah kuba kuyitiriza kwa muddu okusaba ennyaani Allah lwaki lwaki edduwezaayo okusaba anti agerai Allah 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 musabi aba saba Allah musaba sente kakati Allah ngachusa waya kugera kako ya kugere ka konti ja kufamu muguli mwavu singo itizo kumusaba Allah ngachusa nabi agamba sallallahu alaihi wasallam muli waya hadithi ndira nabi agamba sallallahu alaihi wasallam ati ad-du'a yaruddu al-qada ad-du'a yaruddu al-qada okusaba Allah azza wa jalla kuzayo Allah cheri yakugere kedde ne kuchijjawo ni chidiye yodala ontege debulunji omulebwa fomulunji atulaba nolo chonti iyo hadithi nabi atugama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi agama muhadithi ndala nga sahaba atugamba wa ani Salmani al-Farisi radhiyallahu anhu agamba nti qasulullahi sallallahu alaihi wasallam bandange tuli kudua okusaba tuli mukulaba kusaba lwaki twagala tuogere kudua tuli mu seasoni mwezi buli muntu we yali tetukugamba nti beguna gwakolekera okusaba kubanga nze ngamba nnyo sheikh abantu ebizibu bye tulina bisinga emyaka gye twakawangala mu nsi ate nga Allah yatusinga ffenna okubimanya kino kiba kivaawo kino kiba kivaawo kino nga kijja kino kiwedde kino nga kijja awo badenga nokubuuza oba waliyo omuntu ajirawo nawo mulamu gwananga mba alhamdulillah ewaliwo abagamba nze alhamdulillah sheikh sikyasaba nasigala kwebaza leka kulimba bantu omuntu akole ekigambo ekyayogera bwato anti kati ye aba alina kati nno katumutegeeza oyo nti aba akoze jarima jikene Allah yagambira okumwebaza Allah biri ebintu ebi biri bibiri era biri mu aya nga Allah agamba nti wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum munsabe ate washukuruli munnebaze biri bibiri tulina omusaba atuwe ate bwatuwa tumwebaze atuongeza atuwe katono nyo shekhe tugenda kiza tukumulemu tugenda kukoma waawo tugenda kukoma waawo insha Allah tulabe ku ngeri ki tutunuye ku ngeri omwana adamu kibi ategedde okubeera ng'agenda osaba wali mu kitundu kyaffe ekisoose tukwale tumulaga obukulu bw'eddua nakikyagenda okubeera nti akola nam kkiriza omulabi omulungi eyeekumidde ku GTV tugendeko omukumula mu katono ate tubeere nga tukomawo just katono nnyo tugenda kumbulangu babaka mubaffe ate tubeere nga tukomawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان كوانجوليدي ekitongole kya halal ku kitebe ky'obusiraamu ekya Uganda Muslim Supreme Council ekyakakasibwa okulondoola okukakasa ebyamaguzi mu Uganda ku mutendera gwa halal wanone mu nsi yonna. Emirundi mingi wabaddewo abantu abatwala ebintu naye nga bikomawo nga tebina biwandiiko bibyogerako nti bituufu. Oli munnamakolero ng'oyagala kukakasa by'okola nti bituukana n'omutindo gwa halal. Naddala bannaffe abasuubula okutwala ebintu ebweru, abatwala emmere, abatwala ennyama, abatwala enva, abatwala byonna ebiriibwa bye mutwala. Ate ggwe wa makampuni eyakatandika, tuwayune tukuyambe okutambula n'omutindo gwa halal. Tubawe certificate ezikakasa byemutwala nti biri ku mutindo. Jangu bunnambiro ku kitebe ky'obusiraamu ku Old Kampala Gaddafi National Mosque. Tufune n'emirimu n'ebintu byaffe tusobole okubitunda ebweru. Kubira essimu
noti musambu musambu biri, ana, atano mumuenda, asato mumukaga, oba, noti musambu noti biri, ana, atano mumuenda, asato mumukaga. Tewera bida, Halal Department ku Uganda Muslim Supreme Council, kunsonga za halal mugwanga. Kwebaza kweno mlabi omulungi eye ku Midogo GTV okola kyamanyi nnyo okubeera nti obeera ku GTV ne kantandike nga mbajjukiza mwena mwena abali eyo abatudde ku GTV wali omuddu ali eyo nga yeegomba okubeera nti ddaawe ne mutuukako naye nga gwe olina obusobozi bw'okubeera nti gw'otudde ddaawe n'ogifuna mbasaba mujje tukwasaganyize wamu ne GTV mujongeremu amaanyi ebeerenga egenda maso n'okusaasaanya ddaaweno program Ramadan special ngeno wogiraba ye program oba oli awo omuntu gye yanditudeko n'agamba nti katika mbeeko kyenjiga naye neba teyina maanyi ate mbandabira ddala nga ogimazeemu amaanyi n'oli omuntu ali oweewala tasobola kubeera nti omutuusaako ddaawe ne musanga obadde okimanyi mu bitundu by'eggwanga ebimu wali abataatandise lunaku lwa kusiibirako bo tebasobodde okufuna information twabadde tutandise okusiiba nga tebo baadde babuusabuusa fono GTV twali tutaddeko ekiraga nti enkya tugenda kusiiba naye lwa nsonga abamu tebalina masannyalaze abamu bali batya naye lwa mbeera nti ebimu by'e Kampala bikoma Kampala n'ebyewa bikoma waabwe so bwe tuvayo ne tugamba nti tuwagire GTV ebyo na byonna biiznillah bijja kuba nti bibatuukako tubatuuseeko basobole okubeera nti nabo tutambulira wamu n'eddiini yaffe bo baatandise lwakubiri ffe twabazenga olwokubiri bo lwebabazenga olwasoose lwaki waliwo ebibadde bibulamu kusaidi yaabwe tubasaba tukwasaganyize wamu ne GTV tubeere nga tusobole okubeera nti programu zaali zigenda mu maaso gwe nagamba nti program Ramadan special nakyo nsobola okubeera nti njikolerako njikwatirako njitambulizaako support jusobola okubeera nti otuwa tukola ku namba yaffe ya 0754 05383 ate ne bannaffe basobole okubeera nti bafuna ddaaweno naye kujukiza gwe naye n'ekibuuzo naawe tukwaniriza tubeere nga tubuuliza wamu tumanye tuyige ekibuzo kyoyina manya waliwo n'omulala akyebuuza asobola okubeera nga naye akiyigiraku the same thing katugagwe kyomanyi omulala asobola okubeera nga takimanyi naawe kyoyina ekyokubuuza n'omulala asobola okubeera nga takimanyi ate ntubeera nga tutambulirwamu kadde wa sheikh tubeere nga ate twongere okubeera nga tusoma tuli mu kulaba tubadde tuteekateeka tulaba edduwa kye ki nabbi yajyogerako atya omulabe omulungi eyeekuumiddeko GTV njagala kwebaza okubeera nti ogyekuumiddeko program Ramadan special yekyagenda mu maaso sawa zibeera 10 ez'olweggulo ate ne kumakya sawa 10 ez'okumakya ate ne tulyoka tugenda mu maaso okubeera nti tukuweereza era nga tubaako ensonga ez'enjawulo zetuyiga tugende wa sheikhe ate tubadde tukyanye sheikhe tulaba obukulu bw'edduwa kyeki era kifaawa naam الحمد لله الكبير الحمد لله الملك الكبير المتعالي نحمده سبحانه وتعالى تمام الحمد على كل حال ملبي وفملونجي وتوم لدم تبجل لكم حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم تجد بك اشتوند النبي اتقام صلى الله عليه وسلم أنت لا ينفع حذر من قدر تكوين زكو قسا ومونتو كويسان بابو كدوكا ontegedde okugira kwa Allah subhanahu wa ta'ala nagamba nti walakinna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil niye ebigasa ebyomuddu ebyokumugasa ebyomugasa ennyo ebeera du'a amakulu kuba kusaba nnyaani Allah edwei na protection yeerita ku muntu ng'emugasa ejjawo ebyo ebitanaba kumukkako n'ebyo byamukola ki ebyamukkako edwei ekyusa ebintu bingi kwe kusaba ko tugamba okole ki osabe tuli mwezi gwe gwe kitibwe gwaki ogwa Ramadan kakati
era nabbi sasana yagenda maaso nabera nga atugamba nagani fa alaikum biduai ibadallah olaba nabbi nabbi natugani fa alaikum biduai ibadallah kale mmwe abaddu ba Allah mbalambira nabbi yagamba mbalambira mmwe abaddu ba Allah mwekwate nnyo ku kiyitibwa okusaba Allah subhanahu wataala kale munnaffe gwe atasaba osabaani era wandyagadde gobere ng'osabaani nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam hadithi endala nga etubulwa nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam muhadithi etubulwa sahaba aitibwa Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمع النبي أجمع صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى حي كريم واكتب الله جل جلاله حي مرامي أتكريم واكتب اجتاروجك اجتاتندك واجتتصبرك ملايو ontegedde ye mulamu Allah no. Wakitiibwa nnyo subhanahu wataala n'agamba naye mwebyo Allah byalina n'agamba nti yastahyi ensonyi Allah zimukwata Allah akwatibwa ensonyi iza rafa'a arrajulu ilayhi yadayhi singa omuddu omusajja oba omuzaana ye mukyala bucha kumacha awo nawo tudawo tewasibye awo oli awo mukusiba kuwasibye olaba n'okola ebibatunga bwe mikoze bwe nti n'obitunulamu n'owanika emikono gyo mu bbanga ontegedde n'owanika emikono gyo ng'otaddeyo kusaba Allah subhanahu wataala katono nnyako ontegedde Allah agambye mu hadithi nti yastahayi ensonyi zimukola ki zimukwata kakati babanga Allah eyachonde ensonyi zimukwata what about gwe gubatonda lwaki okwatibwa ensonyi tobako na nsonyi beerako n'ensonyi olerekerawo okusaba ebitali Allah obeerenga ensonyi zikwate kulwa Allah ensonyi zikwate kulwa Allah bobanga osaba mukwano gwaffe omulungi atulaba omulungi ku GTV wallahi saba Allah kubanga eyatutonda atugambye nti inna Allaha hayyun karimun yastahyi idha rafa'a al-'abdu yadayhi ensonyi Allah zimukwata akwatibwa katonda ensonyi singa omuddu awanise emikono gye n'atandika okusaba Allah subhanahu wataala zimukwata lwaki n'agamba nti Allah zimukwata idha rafa'a arrajulu ilayhi yadayhi omuddu singa awanika eri Allah emikono bwati n'agiwanika ng'asaba Allah ayaruddahuma sufura khaibataini ya rabbi Allah ekimukwasa ensonyi ye muddu okussa emikono wansi n'agissa wansi bwati mu kifo kyagyo Allah weekitondera nga Allah takuwadde ky'omusabye nemaliza okusaba bwe nenjija waggulu nejidda wansi khaibataini ogenda okussa wansi nga Allah gwosaba sufura khaibataini ensonyi zimukwata okugissa wansi nga takuwadde ky'omusabye ensonyi Allah zimukola ki tukukubiriza ikiriza nnyo okusaba Allah subhanahu tokoowa gwereka kugamba bino nabbi byayogera mu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi yabyogera tujabira bamaasa insha Allah taala ontegedde bulungi naye gweyitiza okusaba ennyaani Allah subhanahu wataala waani abi hurayira radiyallahu anhu abi hurayira yatugamba ebigambo bino agamba nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba mbaka wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallama udiu llaha wa antum muqinuna bil ijaba udiu llaha wa antum muqinuna bil ijaba omusabiyenna gwe yasaba gwagenda okusaba gwava okusaba kati ngomba kusaba naina kyalowooza gwateekateeka okusaba bino bigoberere nabbi abigamba sallallahu alaihi wasallam udiu llaha bobanga ogenda okusaba Allah kkiriza nti ogenda mumusaba naye bwoba omusaba alaika antakuna muqin beera omuntu akakasa yaqin beera ne yaqini n'okukakasa mu mutima gwo beera nekiki ne yaqin n'okukakasa kwannamaddala mu mutima gwo okukkiriza okw'enjawulo bil ijaba nti Allah agenda kukwanukula naye abasabi Allah tumusaba tuwozale mitry ontegedde kangezeeko naye simanyi nti simanyi olwalo lwa Allah nannyanukula musiraamu ya akhil karim ya swaib gw'omusiibi lwaki oyogera ekigambo ng'ekyo ng'ate oli mirimu emirungi gy'okoze kullu amali li ibn adama lahu
buli mulimu gonna omwana adamu gwakola guba gugwe ila siyamu ogutali gugwe guli gumu gwokka kusiiba kiba ate waliyo musawo yenna ayinza kugamba nti genda osiibe ku lwaki kubanga okusiiba si mulimu gwe si yakugamba nti kati siiba nedda kyovudula nti Allah agambye nti fa innahu li okusiiba kwa kwangenze Allah nah. Wa ana ajizi bihi era nze mmanyi era nze nsasula empeerezi yoyo asiibye era n'obungi bwazo nze nzikola ki nzimanyi ontegedde bulungi kati nga bwewasiibye kkiriza mwanjulire Allah omulimu ogwo wabutagu ilaihi lwasiira bw'oba ogenda okusaba Allah subhanahu wataala ya ayuha alladhina amanu aisatu maida Allah kati ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ittaqullaha mutye nnyo omulabirize wammwe mutye nnyo Allah wammwe subhanahu wataala wabutagu ilaihi lwasiira bemba mmwene bemwetaaga mwagala okumusaba muyite mwebyo emirimu gye mukoze emirungi emituufu gye mwakola ontegedde n'olwekyo tonaa tuba tusaba Allah kulembeza kati nga bwewasiibye yogera ku kusiiba kukoze ki kwosiibye nabbi agambye sallallahu alayhi wasallam nti ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba musabe Allah nga mwaba musaba mukakasa nti oyo gwe musaba agenda kubakola ki agenda kubeera nga abaanukula era n'agamba nti waalamu mwebeere nga mukimanya anna llaha mazima oyo Allah gwe tusaba gweoteekeddwa okuba nga tusaba la yastajibu min qalbin ghafilillahi tayanukula dduwa ya muntu oyo amusaba nga mutima gwe amusaba sabulagajjavu nga yenna mulagajjavu mugayaavu otegedde bulungi tamwanukula okay. kamale gagezaako ne kumundi guno simanyi kakati bwana balla takwanukudde osuubirayo nakwanukula ontegedde n'olwekyo tulekerawo okusaalibya mu zooni za sitaani shaitaani inna shaitaana lakum adu Allah bw'agamba shaitaani mulabe wammwe ontegedde fattakhidhuhu aduwa Allah atulagidde order from Allah sitaani nga bwali nti mulabe waffe naffe tumufule muki olw'okubanga shaitaani ekimanyi nti okusaba ibaada kyobalabe kubuzaabuza nekutwala mu mbeera enki endala oba oyala kutandika okusaba Allah ntwana okusumagira ntwana okwebaka n'obuzaabuzima ntwana okushakaka fi nafusika ntwana okudawutinga n'olowooza kukuzanya naye obansabe nga luli namusaba nga nsabye nnyo nga tanyanukudde ibuze ewali ababimbuzaako oluvannyuma lw'okusaba akabanga Allah yasinga okumanya kiki enteekateeka zi naye yasaba nazibaana nga nti kigaanye n'oluvannyuma Allah yamwanukula yasaba Allah okumala akaseera akawera oluvannyuma Allah n'amwanukula naye nga yalinga essuubi gwe liweddemu seka nabbi Musa alayhi ssalaam bano katubazeemu amaanyi abalabi baffe nabbi wa Allah Musa alayhi ssalaatu wassalaam Allah amuyita agende mu kiyitibwa 40 miqat agenda okufuna amateeka 10 ontegedde Musa agenda naye Musa bw'aba agenda yasisinkana omukyala Musa bw'asisinkana omukyala omukyala ayimiriza Musa sallallahu alaihi wasallam amuntu owange alasita nabiyullahi Musa si yegwe nabbi wa Allah Musa Musa amugamba nti yenze nabbi wa Allah Musa omukyala amubuuza olagawa namuba ti ŋŋenda wa Allah yampise ŋŋenda mpa amateeka ontegedde omukyala amugamba nti mbadde nkutuma kankutumeko wa Allah nze mpangadde mu nsi nkaddiye nesizaalangako ku mwana ndi mugumba ya nabiyllah Musa ndi mugumba ana mraatun aqima ndi mukyala mugumba tamanyi mwana bwaluma naye nkaddiye mpedde ku mpagala genda oŋŋambire Allah nyambe ampe nzaale omwana neme kuva mu bulamu bwansi bwe nga sizaddeyo muki mwana Musa atambula alayhi ssalatu wassalaam agenda asinkana Allah Allah ayogeraganya ne Musa nga Allah baga nti wakallama llahu Musa takliima yayogera Allah olwogere olwannamaddala olwa luwanvu ng'ayogera ne nabbi we Musa alayhi ssalaam Musa bw'amala okwogeraganya ne Allah Musa agamba Allah nti ya Allah yange naawe biweddi wabadde onjagaza naye waliwo omukyala gwe nasanze nga nzija omukyala oyo yantumye meseji ye Allah yeeno omukyala ŋŋambye nkugambe mugumba ate akaddiye talina mwana naye Allah omukyala oyo bambi musaasire azaale omwana kyantumye nkikusabe Allah n'agamba Musa nti irji faqul laha ddayo ogambe omukyala oyo
njyo kyasabye tujja kimuwa. Allah asindika Nabi Musa deyaga mu mukyalo oyo ndi twamuwandika ko ngagenda kubeera mugumba katabinaha gendo gambo oyo mukyala nti kyawandiikibwa dda kuye nti alibeera kiki mugumba. Musa nakomawo nagamba wewe unyamugamba ebyo yategeddwa okubeera nti alimuwa. Wallahi Musa akomawo agamba omukyala mukyala abimuga maalo ya mugambi amudiza feedback omukyala bambi teyagwa mumanyi niye alebeera ng'omuntu insaniya ng'omuntu kyamunyiga muli era Musa Allah muyita demwamu we ontegedde bulungi amateeka. Musa ddayo asanga omukyala y'omu amwati obange si gwe nabbi Allah Musa gwe natuma last time amwati yeze amwati mbadde nkusaba ngambira Allah kintanze omukyala oli yantuma luli taina mwana akaddi ya rabbi nimusaasira azaale omukyala. Musa amwati ngenda kulisita message yo ewa Allah. Musa ddayo agamba Allah subhanahu wa ta'ala ontegedde bulungi bwa mugamba Allah muzoko gaganya ne Musa Musa gamba Allah Allah Musa mganti ai Allah omuchalo oliye yantu last time oli edua ebigambo byantu megundi angambye era musanze na ngamba musikirize Musa side azalo mwana nakomya wechi ntisimwe ya Allah Allah na gamba Musa anti dayo gamba omuchalo oyo aitiriza nyo kunsaba aitiriza nyo kola chi okunsaba kale mukiriza agenda kuzara. Wallahi Musa na dayo na gamba omuchala omuchala na becoming a pregnant nazaro mwana Allah namujja ko kireri kye yali mukwano gwa fumu labyo mulungi mukwano gwa fumu mulungi atulaba Allah atugamba musoto zumara ayonne soto zumara shekhe Allah muyafundikia programu zonna ku lwenkomerero sura tuzumara programu zonna zikwadagana ko ne judgment day Allah yazikayadira onazifundikira nemu sotu zuma roba katujemu ayem. Allah gamba tabaraka ta'ala. Qul ya ibadi ya allazina asrafu ala anfusihim. La taqunatu min rahmatillah. Inna allaha yaghafiru dhunuba jami'a. Naam. Onteke debu unji? Naam. Niya gati wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Bia madini tagamu bibitundu. Gamba abaduba angabu. Tebaluzi nga hope. Tebagwa musubi. Tebagwa amanyi. Gwo kubango maze emyaka 3 ngosaba Allah motoka. Ozimbe nyumba, omulebwa fo mulungi opangisiza bagwo ba munyumba. La ilaha illa Allah. Ontegedde. Naam. Togwa musubi. Eyakuteeka munsi akwagala nyaali akulaba Allah azza wa jalla wallahi takulekeredde. Ontegedde bulungi akulaba hina takon wonawo badde. Kubanga nechorowoza yasoko kuchifuna. Bionaye ate ngogendo chifuna ya chimanyadda ontegedde. Nabi Musa asanga Ibrahim yasanga Nabi Adam dumu Nabi Musa Musa alayhi salam asanga Adam alayhi salam basi shinkana abal bashari. Musa gamba Adam men ant gugwan Musa yaguza Adam eh Musa alisoba teriwa kusaga eh aa ni amgati gugwan namati ana abal bashari namati chichi namuti anko agolaka ana abal bashari kugame nzinze tata wamwe tata we bitonde binanzi yenza Adam namati anta abal bashari yego tata namati yenza namukati anta faalta yego wakole jarima yego wakole chikobero fa ahbatuka Allahu fil janna wa zawjatuka yego wakole zambi Allah nagoba mujena ne mchala wahawa yego yola amla bwana najukira Adam naga ba Musa ti ya Musa atalumunani utandikidewo kunenye sawenu bima qaddarani rabbi ngatonenya kwetu Allah chiyali yangerekako cheyampandikako ngatanna bakunto nda wamala waite emyaka 5 Allahu akbar already ya Allah ya chimanjo na ino chuo wa Allah ngatanna tonda Adam yagerekera Adam nti aliva mujjanani muchalawene waite we banga lya myaka emitwaro 5 ngatanna tonda Adam Allah cha Adam cha gama Musa nchonenya ngalecho nnyezako Allah yali yakimpandika kodda ngatanna ntonda ne wasoka ne waitewe myaka jamye ebanga lya myaka emitwale 5 lunaluka ntonda naka walaika ti inni ja'ilun fil ardi khalifa ninga chi Allah yashigiradda bali babili bogiram bali aba Adam ne Musa alayhi salam nolocho mukwanu gwa fumulu yo muluji chiche tunonyezamu nti gwe byonna byonokola ebina kubera ko wakitibu Allah yabimanyadda yabitegiradda kubanga yabiteeka teeka kubanga no. Yasawe yembera tugenda kujukizanga tumaliriza no. Ntikiriza
wekwate kukusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusose twagale okulambulira katono nnyo tetusobola bimalayo. Gemazi mamachi amatovu. Waba twagale sokoti kuteke teke. Tugendo okujja the next time nga tulaga kubanga waloshi baita shurutu kabuli dua. What is the name of the Lord? Kuba tutuwa kuwa kutiva matubata, tuwa wadi wa suya. Tukula amira, wallahi chuna chogendo kola, kulembe za kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Echo nganchi mazi. Mtese wa programu eno, kili za natumire kubantu wano, katono nyo. Njalo kutumire kumugana angi, Ibrahim, Chizito, ina mungonao, makani kawabidu kawo. Mkutumide ko, kwa nikila wa inajia, chisekao, kunajia. Mkutumide nyo, programu zi nisibu, aziraba nyo, ilabu nizibu wa seba akuba akasimu. Allah muwe mu bulungi muita just sponsoring program insha Allah Ibrahim tutowulide sebo jango sponsoring program eno Allah bulungi bonna bujja kudda joli bi idhnillahi subhanahu wa ta'ala kiriza ntumire ko ku bantu ba family yange bonna mama wange tata wange bachitange bonna bachala bange tujje kwata bachi program ntu mujje kwata tujje kwate nga ba family tusaba Allah kirize era sebe cho ngina chitu sayo Mujimu yukwate programu yunuseka. Sheikh, ngena chitu usayo. Gamed, familia yaani. Familia yaani ni chizitu. Mujimu yukwate programu. Nsaba mwanji. Antege di. Kwali nze sebo. Sebo, ngena kuchitu usayo. Insha Allah. Badinanga batula abaliba fabalunji. Mkutumide nyugu wenewe nina. Atuwa lugu dino tunda programu zinuzi ujiza. Eza baso yume sabenja ulo. Nsaba Allah kusasule mwabu lunji. Nesama khatul mufti. Mkutumide nyo. Allah kuwa bulungi okuteka teke embele fana. Abako nga program zinena zinaba. Abako. Abako. Sebo mkande wafi Allah kujaze khairi. Jazakallahu khairi. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Umulabi ya bulungi ya kumidogi TV. Kiliza mkwebaze ukula chamanji nyo kubiranti. Upadeko nyongo tuwe kanya. Kandebaze abo nabona abatugoberi ya kumkutu. Ogwa Facebook. Kuglobal television mbebaza. Mwebali mkula chamanji nyo kubiranti. Mutu goberi ya chamanji nyo. Chamanyi nyo, chemuko lejo kubira ntikukanya. Na ye, njaga langu kujukize, programu eno katulinde. Familia ya seka weneja. Atete tukeme niti weweko merede. Na mwemoje, programu tujongele mwebirungo. Mweje mwewe wanenu. Allah ya tugamba, faliata nafasunu. Faliata nafasunu. Mkompitinge, mwemiri mwemirungi, jemukola. Kiliza, tumire mwena mwena ila abade kunga mjiraba, abade batude waka, mbaga izo kusibo kulunji, mbaga izo dako enunji, mbaga izo luna kulunji. Sija kuwanti zuka kuwano, mbade umarusenkai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum.